abantu abenjawulo okulina bannaddiini bakedde ku kiggwa ky'abajulizi namugongo musawo okukuza emyaka 50 bojanga ekibiina ekigatta abepiskopi mu Africa kitandikibwa mu Uganda nga kino kimanyiddwa nga Sekamo. Kusawa nyaze nyini misetani senokusime nyiri zaabe episkopi okwamba sirike nkuli na mugongo okwole kila otari eri kumaze saba sumbesize kuli ya Kampala Dr. Supiani situranga nyindo kukulubolo kukunga naruno na adekisa nkuli padolu bibala ebyerere bana mwenambe bazo kujia mwebali kujia mwebali kutusabira uluchiko lugenze bulungi nyo era nebibala mujja kubiwulira abadde president wa Sekamo Bishop Gabriel Mbilinge okuva musazi Lubango mu Angola alangiridde ebyavudde mu kulonda kw'abadde olunaku olweggulwa nga Habinesi Philipe na Kalen Tuba owedrawo gusa abasumba wa Kadugo e Burkina Faso yalondeddwa okubeera pulezidenti omujja Sente wa Uganda Episcopal Conference Bishop Anthony Zwa yebaza government olw'obuyambi bwonna bwe waddeyo mu nteekateeka zaabwe zonna nasaba abaana abato okugoberera enteekateeka z'ekkiriza zonna okubanga be bagenda okubeera mu kusikamya okuza emyaka gya ataano emirala. Bwe baali batandika Sekamo mu 1969 nze nali mu P7 enswanjere kakali tukuza emyaka ataano ndi wano nga bwe mundaba awo nno namwe mube banywevu ate muwulirize bulungi kereziya byebatuusaako n'okukula obulungi. Iyo mbako papa mu Uganda Luigi Bianca si bako papa mwakatiza nti avuka betabye omukulu guno wadde subira kereziya ezigumivu mu Africa. We are happy to celebrate with many youth in this Sunday. The church desires to work for a better future for the young people in Africa. Omusale yamu ekibiina kya Sekamo basabye emyaka ataano egiddako gibeere gy'okusabira emirembe mu maka okulwanyisa obutabanguko mu mawanga okumala obutujju okulwanyisa ekibbataka okukusaba n'ebirala nkulembeddwamu Bishop Anthony Zwa. Omyoka wa president nga chikiri ya president atikisa nga bannaddiini balina omulimu gw'amaanyi mu kutumbula ebyenfuna obuwangwa n'empisa z'abantu nga kyamakulu nnyo okuyisuubako bulungi bagoberezi baabwe agasekonde bannaddiini pagirwa ga mukuma obutebenkevu n'emirembe enkulaakulana y'abantu namuwanga abayita mu bako babuulira eri abagoberezi baabwe. This event is quite significant to the nation as the population needs to be guided spiritually, physically, and economically. Arigizan tinyamiza nti Uganda n'ebugagga kyokka abantu abagatta babikozesezza okukyusa embeera zaabwe mu bimu ku bisaliddwa mu lukuŋŋaana luno kwe kuyisa ekiwandiiko ekitumiddwa The Kampala Document nga kyakubeeramu ebiteeseddwako byonna nga kyakozesebwa okuyambako okwenyigira mu mirimu gy'enjiriko ssente gavumenti za Africa okola byebiyambe abantu baazo. Dambatadewo ne David Sekamo bakusakedde guli eno Lwabukedde TV.